Katugwezala toto kwa bato manji bulungi istole wali ripazo kamukuwe. Nize nabona abona nyoku vera chino chendi. Elabu ogeza ako chimala unku fira kate ndi maje. Gumanya ndi maje. Uluvanyuma lukuo ningile banga neba no ebikoli merisatu echa kafuko. Simanyi neche chikoli akakoli moka na akatonoka na kafana ne enkima. Simanyi anatari ya bichi. Nawe mwebikoli merisatu neyo pro simanyi ebili mweye ebi akawunge zisawa bili. Ejiwa programu ya mweye ye chikoli meyo. Mumanyi labu liwe musanze. Nifakiti kwetuwa inana kumanyi ilabantu. Wajimba kone vigana. No zine chimasulo ne vigana. Novela umuwala sura mabala geka mpalanga weya ambulira Kasablanka. Zala toto. Wandi bade kwetuwa umanyi ilabantu. Umuyaya kutamiziza ya kutuwala. Umanyiriri ilipazo ngwe. Kati zala toto nkusinge ebisera by'emabega emyaka etaano. Nkusinga mubine ebisera ebiriwo kati byenjogereramu ate kya kusinga n'ebisera ebijja maaso zala toto ekisooka otambulira ku boda ene motoka mpya njivugidde emyaka gigenda mu ebiri mpya tolowooza nti emmotoka munnyo empya nagigula mpya nze gw'omanyira gwe zala toto njagala okulagala evo otegera zala toto. Zala toto, kankubulire. Zala toto, abasajja bakuzalira mukuluja. Olinya boda kyekisooka, abasajja bakuzalira mukuluja. Olina abaana batamanyikidde na muwendo gwe zala toto gwe. Ekyo kiraga wadibu olikikolimo. In fact, ne kabira yamwe tebabawasa kuba mba n'ebisiraani. Obeera toyina na gy'opangisa. Oba osula wamu, oba osula wani mukama yamanyi. Olinya boda, omanyira fa abevuga gwe mazi. Guno mulembe gwa people power gwe otegeera njagala okubuulira leero omanye kankuwerevo kati zala toto mwe mwetaaga kakasa njagala nkulage nti oliwa nti ndi wakabi nti nkusinga mbiseera by'emabega emyaka etaano nkusinga mubina ebiseera nkusinga n'ebirijja ne bannaabasatu bwemukola ekyo ekikolimo kyammwe ekyo pulogulaamu eyo ekikolimo simanyi biki kati zala toto mwetaaga kupuluvinga kankupuluvinga. Soko mpe. Wagambi abantu sina sente. Ene moro kasimu nyo. Oyogera buli lunaku. Otege ilo vuma mkazi wae. Mkazi wange muruji nyo. Alina kabina. Alina katonda. Alina bisambi ebi miufu. Tebili nge bibiyo. Kati kwe chisambi cho umusaji achipikula na duka. Ata andikile chisambi cho umusaji achipikula na duka. Kabere mvubu kanya kwa lila sente ze. Tunuulira ndabe. Mvubu kanya kwa lila kazi za sente za. Enzo kuteka mwaka sente kakwa agari. Ero ina kuagaliwa ba China. Ina kuagaliwa ba China. Kuwa ba China chumani kidwa ba businessman ite bagaba sedi. Bazungu be bagaba sedi. Na faba vubuka ame yukolida abali na muku toke. Netu limu vubuka ina toke vya sovola diku teka mu. Akawani yoli nakamu kakamera. Vyolo za tutuwa vikola zena kola kwa kuredi yo. Emyaka ngetanwe mabega ngandi presenter waliye nsambia. Redi yobajita Joy FM ya Pastor Tom Sembera. Ogamba abantu nze zala toto okugambye kusinga ebiseera by'emabega emyaka etaano bino ebiriwo n'ebirijja zala toto ogamba abantu sina sente mulisa eno poloti nagiguze ebyo byoma byemuddawo ne mumanyira abantu gisome ennaku z'omwezi 18 Septemba 2018 nagiguze miliyoni asatu mumulise miliyoni asatu asasudde cash era tabangibwa era wadde mbokolera mu poletine bye yayagala miliyoni asatu aga mwebikolimu mwe bisatu mwinza n'okutuuka okuva mu nsi nga temuzirabyeko bwe zifaanana omanyi miliyoni asatu bwe ziwunyagwe bwe zifaanana omanyira abantu oli kunze sirikira siyo toddangamu nakummanyira nagezaako okummanyira nze kwomanyira ndi kirasi ndala nnyo. Ndi kirasi ndala nnyo mukimanyi okuva n'olwaleero. Abantu bampagidde ate si mmwe mwapa amaanyi ago. Kwekyo ekikolimo kyammwe ekya pulogulaamu. Bantu be banfuula kyendi. Bantu be bampagira ne ngula emmotoka eno. Bantu be bampadde ssente ne ngula eno endagaano ya poloti. Mmwe mubeerengaawo. Mubeerengaawo ng'abaakolimirwa. Mulasane mumanyiire abantu. Olikuuza omanyiira. Toyina wayinza kunkwata my friend.
nkusinga miyake etano emabega ne kusinga muchine ekiseera nja kusinga ne miyake ejirijja mpaka lwendi mba munsi atende wendifa mugenda ne mujja ku mirambo gya abantu nga mwekwasa kwasa bu filimu abe wafengenda chiteka mudame lyange babalabangayo mizimu nga mukola coverage babalabangayo nga mbikwa.